right, mbeera wa Swahiman ogeza kubanga mtusaako ebifa mu mawulire n'ogeza kubanga obimanya. Njagala nkutuseeko ate abegasse ku kuwandisa ba presidents. Naye nga bw'obuuza abatuuze mwagala ani, bakugamba nti awo nabona abali ku baloti bebamanyi n'ebyabwe tuyina gwe twagala. Bade gwe mwagala jja. Wano ne yangambyeko, Emma, I'm not going to meet you on that day, it's going to be a public holiday. Nemugamba nze bukyamba nga sinaba ku public holiday ne mu October nga gwako ne mu November nga kukale natebeerako. No please, Kyagulanyi is going to be nominated cause. Kyagulanyi waba agenda kuba nominated ebeera public holiday. Kemanya omusajja ono gaafunye. Naye nga tanaba kubeera verified, Kyagulanyi Ssentamu Roberts. Bakyasobola okugamba nti Kyagulanyi yonna alamufaulid. Nyinza okulabira embaga etaliiko bagole. Naye Electoral Commission ng'egenda maaso n'okuba ng'eteekateeka olunaku ng'eteekateeka ebyokulonda 2021 ebikutta enkandago wansi ne waggulu everyone ali awo alowooza kimu kiki kyazzaako omuntu wayise watya. Bannaffe bavuganya na mwaka bali 19 omu yekka yali verified but twatukidde olwaleero nga Electoral Commission esobola okuverifyinga abalaba ne wammanga mulimu omukyala the one beautiful Kalemba, omukyala Kalemba Nancy agira kuba independent kitegeeza qualify nze ayinza okuba milioni abiri yaziwaddeyo emikono 10 gyeyagifuna dda milioni abiri yagiwaayo simanyi oba yaziwaddeyo naye ezo zimu kubyetaagisa then owozina milioni abiri twatukwagaza emikono 10 ku district 98 ejjukira ezikola Uganda ziri 16 kati twagala emikono kyenda munaana ndowooza 10 mu disitulikiti 98 webigattagatta mubabeera abantu 98 bwenofuna tuba tulina okwetegereza signature tuziverifying batugambye nti omukulu ono Nancy Kalemba yasobola okufuna emikono egiwugiri era signature ziri verified bakakasiba nti balonzi ate ava mu zo district oye omukyala avuganya last season twalina omukyala Kyalya yaba olini Kyalya yajja n'avuganya katunamu omukyala Nancy Kalemba guli omulala omulundi twalina Betty Kamya naye n'abeerawo waliwo n'omukyala Miria Kyaloboti omugenzi naye yajja n'avuganyako bakyala bajja bakiikirira bakyala bannaabwe mu kintu kino then tulina omukulu amanyikiddwa nga Mwezi Jeffred oyo naye agenda kukira kuba independent omu ku bali verified emikono gyenyogedde kagiina 9-10 mu disitulikiti 98 ez'enjawulo n'esendala bikaziweza n'ebitabo biwera then omulala ali muko w'amaanyi ng'oggyeeko President Museveni amanyikiddwa ensi ye mukulu omunamagye Tumukunde Henry Karuku Karuku Kakurugu omukulu Henry Tumukunde Kakurugu Tumukunde Henry Kakurugu oyo abadde minister waki wa security so oyo mukulu aludde nnyo mumagye g'eggwanga ye omu ku basajja bazimbye gavumenti eno weeri era bajja ne mu nsiko ya omukulu oyo omu is a very close man to President Museveni era nga babadde bonna for years paka lwatuse n'amuvaamu n'asala wajje ekintu akikube kiziwe ono tumusuubira okwegattibwako munnamagye omulala mukisa muntu bannamagye abenjawulo bazze bava Museveni bava mu nsiko bajja bamuvuga nti bonna kubeera successful okumumega so nono independent yemulese emikono yagiwezezza aisente weziri ebiwandiiko ebiivireka ti yasoma katukyalinda abakyali ku list ng'omukulu bamuyitaani ono omutabani wa Mbonye Kabuleta ani omulala awo tumanyi tukyalinda Amuriat owa FDC ani omulala awo alina okulabikako ani mumugambe nze abemanyi bakyaliyo ani alina okulabikako awo ndaba munkuba obwama mugambe nti gundi okitegedde naye nga ensi erabika esinga kulindira kuwulira omwana mulenzi Kyagulanyi omwana yamutuuma erinnya mbu ye Ssaabagulanyi konze Ssaabagulanyi ngana naye mbona kitiibwa kiri awo bwemanyi bw'obeera nga oli mwagizi wa Kyagulanyi mbu ogenda mu famire gye bayita Obwagulanyi then bubeera mukulembera omukulu amanyikiddwa nga Kyagulanyi Ssaabagalanyi konze bannange ki ekiri wano kale oyo ndoze ensiko esinza okulindira era gwe tunulidde ennyo era nga ye most outstanding competitor aliwo okulimba ku byo butaliko okurankinga nga akalu kali free and fair omuntu asobola okuhostinga president mu ntebe Kyagulanyi Bobi Wine bwekagenda free and fair nga tewaliwo kiki nga ground zi leveled yasobola okumuyimiriramu
n'amukuba akalulu. Naye nga bali tuli mu Afirika, mu Afirika bayikambe nti baba wangu na muganda wange tekuliko. Nze wasoma nno.